Amaina gange nze Wanjaala Ronald John, Chairman SMC, Isenda Primary School. Teach for Uganda bukyingira wano yatwagana nga tutuli mu mbeera nnungi. Twali mu mbeera mbi, mu byensoma, ng'abaana baife ezira mwana asikwalingako ku second grade kutola ku kutagira mu isatu okujeera enuma nga difoto sembayo. Yandogerera esaawa eno, ne omwaka guno gweno gwe twakoze guno, twafunyemu abaana abakoze obulungi nga 14 bafunye second. Ekitegeeza nti we tweyongera kabiri tulikujja ku scoring first grade. Teach for Uganda ebintu byetukoleire wano bingi. Ekisooka yatuleetera computer abaana baife baide okusomera ku computer. Ekyokubiri baatuwaire lab, library yiyo eri awo, ebitabo biri mu bidwire abaana basobole okusoma. Ekindi abaana baife wano baayega okukola ebintu eby'emikono, okuluka ebitambaala, okuwumba ensuwa n'ebintu ebindi ebisingira era nga basinziira ni Teach for Uganda. Ku nsonga eyo ni wano twafuna zooni ebeere tebangawo. Kati wano waliwo zooni ng'ekulemberwa Teach for Uganda neyakola ku nsonga eyo gy'ayida wano. So nenda okukoma nti Teach for Uganda mirimu mingi gye tukoleireku gye twenumiikirizaamu. Teach for Uganda okusookera ddala ebeera ekaali n'eibanda kubanga abantu yengira mu byalo aye yakolaku ku kitundu kati kyetaagisa Teach for Uganda era emaliriza eibanda lyayo. So tukoba nti singa tunayongera okukolera ddala ne Teach for Uganda isenda edda kutumuka ebe ku maapu ereyo mu myaka egyeira gye yalingamu. So twaniriza Teach for Uganda ekolagane n'abantu ab'eisenda okutwaliza awalala tubaaniriza kali neighbor.